Ebikumi n'ebikumi by'abantu bakungaanidde ku kkanisa ya St John's Church of Uganda e Masooli mu kusabira omwoyo gw'omugenzi omutaka w'ekika ky'empeewo Paulo Daniel Mbazzi Kijje eyafa ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi guno. Okusabira omwoyo gwe kulembeddwa mu Reverend Salong Lubega akuutidde abakungubazi okulabira ku Kijje beeteeketeeke nga tebanaelekera lugendo luno. Aweereza obwakabaka n'ekika ky'empeewo n'atuuka n'okusimibwa ssaabataka okutuula ku lukiiko olukulembeze olw'olukiiko lw'abataka abakulu b'obusolya mu Buganda. Yaliko minisita wa guno naguli Haji Abdu Naduli nga wa kika ky'empeewo atenderezza omugenzi ng'eyakola ennyo okulaba ng'entalo n'enkaayana ziggwa mu kika kino. Awaniridde ekika kino mu buyuuguumo obw'ekitalo naye kijja atulese nga teri bakaayanira bwakijje tumanyi tujja biyitamu bulungi. Ab'enganda nabo abakulembeddwamu Henry Kikadde mutabani w'omugenzi bategeeza nga Kijje wabadde omuzadde ng'alafuba n'okuza abaana nga balina empisa n'eddiini. Asembeza buli muntu abaana abaagadde bonna baddi baabaganda be baddi babe kuba nga tasosola buli muntu kyekya omwana muntu abantu bange baizogana nti wasinga okwagala n'okwagala tekikubadde ebitonditoni. Namwandu Edisa Nakiyingi Mbazzi yebaziza Katonda olw'obulamu bwa bba. N'ebirimu byakozi mukama tunzize ekitiibwa n'eki amyuka katikkiro w'ekika kino Salongo Joseph Bagalanga nga alina omwogezi w'ekika kino Evry Nakiryowa bongedde okulambula ku nteekateeka nga bw'eneeba. Enkeera ku ssaawa bbiri ez'okumakya tugenda kusitula tumutwale ku butaka bwaffe Bubiro. Kaakati olwo olunaku lwookuna bajjajjaffe bakatikkiro b'ebika bya Buganda batandike omulimu gw'okusinga. Okusinziira ku mbugo 1305 twategeezeddwa nti jjajjaffe balina okumuzingira essaawa nga 3. Nakiryowa ategeeza nti entaana y'omutaka Kijje yaakubeera fuuti 5-8 mu bugazi ate fuuti 15 okukka wansi. Entaana yatandise okuba ng'esimibwa. Entaana eno egenda kubeera mu fuuti 15 okukka wansi obukiika fuuti 8-5. Enteekateeka ey'okusima entaana egenda mu maaso. Olivudde mu kkanisa omubiri gutaaliddwa mu maka g'ekiteetika ku lw'eggayaaza ng'eno gibadde miranga na biwoobe. Ssentebe we Masooli Nkedi Malimbolimbo agamba nti omutaka Kijje abadde mpagi mu kitundu kyabwe era nga abadde yeebuuzibwako. Yatuwa ettaka ekifo kiramba we tusobola okukolera ebyobufuzi n'okulondera ekyalo kino ekibbulwamu erinnya lye nti Kiteetika Mbazzi olw'obuvunaanyizibwa bwalaze. Olunaku olw'enkya abakulu mu kika kino eky'empeewo baakwanjula Kijje omupya eri Obuganda. Oluvannyuma baakwolekera ku butaka e Bubiro gy'agenda okuterekebwa ku lunaku olwookuna. Dorin Nambiru yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.